nobeera n'omusajja ngaoyo gwe nkubba gwe nkubba ne nkubba ne nkubba munange olaba ensonga gy'obadde oyogerako eyo kubanga ebituufu no ebituufu nga bituufu mulimu mu sizoni eno abantu abali mu maka g'abantu si mu bubi kwakati mmanyi oli eyo oyinza okuba osooza oyinza okuba owooza mo obulabirawo nnoozoyinza okuba olina amaka no ne mu kazigo k'omuntu kaba apangisaamu naye bannyumba ye kuba siggwa gisasula okitegeera ate nno kabenga kakutande ng'omuntu ewali omwewozeeko ngaze nakuyamba ho nga wali omwewozeeko n'oba wamusasula kati nno oyinza n'omukoowa n'ogamba naye obansaze magezi ki omuntu ono omukooye newewungulamu kwewungulamu n'ogamba omwami naye oba tumugambeko naye nga mwenna mwe mwebera mu kisenge kyamwe muganda naye mutuufu aluddewo naye ng'oli tamanyi nti ne muganda we naye amukooyeewo kati n'akugamba omusajja n'akugamba naye mugambe bw'oba owulira nga okooye yogera naye nojja n'omugaa naye ebintu mukyalo tebiyonooneke n'akwetikka kala temu n'omwami bw'aba yazze okumugamba nayo kagamba mukyala wo neyeyakutumye yeyakugambye n'alufuula olutalo n'asooka n'akuwala naawe amuyite kikye nali mukoze bebagakaaba n'asiita n'osiita bwabanga katugambe n'akubira maama we mukyalo maama okiwe nguno mukajjoni sebagamba maama n'agikubirawo akubba mukaga gwa kiroma mwembi mwebasa anti esimu ziba onaaba ayogeranga noono owulira naye kakati omwana we wakutuusizza ne baganda botuuse omukazi yakuliisa ki yakuloga kutuuka jwa bamaama oluusi babatera kuzira udisipiika ne bamanya tuba tubawulira ate ebiseera ebisinga ffe tugamba batabani bammwe ebyo bagamba wangi bebi nkokulima olowooza naawe oli gwasooseewo olowooza olizaalayo bameka ne bakulima nti mbasaba busabi bambi temunyigira bantu bano temubajjamize naawe okujja emize olina egigyo gye tutamanye abamu tubakyafu yajja ne zi infekishoni mu kitundu okitegeera abaana babalwaziza zi infekishoni toyiza akutuulako teyeeyonja lekankaliyiseawo kano mbategeeze infekishoni kikulu okweyonja wansi eyo kikulu okitegeera obadde gy'obadde sigamba nti nabamukyalo bokka bebakyala bayire si bamukyalo bebava mukyalo okujja okukyala omuntu ava enansana nga azze kagundi kitundu kyonna ava enansana nga ajja zzazze lungujja ova erungujja nga naawe ogenze enansana kati abantu bwe batyo ye muntu akyala toyireti n'azifuula kati waliwo ekintu ekisinga okunyiza omuntu n'agenda mu toilet ne bweba public toilet n'ogifuukako susu yenna n'abeera bwati kungulu n'otambula n'ofulumayo ng'omanyi eriyo munna agenda okugiddako sala ku tissue weziri toilet paper siimulako bw'oti osuulemu because obukyafu bw'oleseeko bubwo naye bisaaye ffe tuyigiriza katono nnyo ku toilet tuyigiriza abaana baffe okozesa toilet omukozi wajja ewaka naye ne mumuyigiriza kati buli w'ofuluma muto olina akazzukulu ko wekayingirayo oba gwe ssenga w'akaana kamanya bumanya kyenga abamu babira tebamanyi abamu abantu balina nga bamu just esensi nga busensinzi abalala onyigako abalala osika bwoba tomanyi buuza mukutudde toyiza ffe muzikulisa watukanika oluggi tomanyi waddusira iringo aye n'omuyita omugambeko nomugamba munaenaka tunoonya engeri gye tubagambako ey'empolempola nomugamba newefuula agamba omukozi akantu akafulashi nga walaba wekali wali waggulu bwoti ng'otegeeza ono naye ne bagaana era okuyiga abamu tebamanyi kutuulako abamu bayimirirako nnyimirire n'omusanga sikulimba kituufu naye kale ate oyo aba asusse omusanga agiyimiriddeko waggulu kati oyo muyigirize kale mubulire ekituufu ekyokola challenge weri nti bw'omuyigiriza ate bamere entondo okitegeera omwana n'alyoka nnangira toyireti maama n'ogundi yokayokayokaka kati byensuulayo obadde oyagala mbimire bumizi basuula padi mutoyi mukola ebintu bingi nyo ate muli bantu bakulu tetugenda basomesa waliwo buno bumulamu bwaffe obutoototo oba obuki buganda bwaffe ko nyinza okukasomesa mba mukazi mukulu kati nkuyigirize muno simaa mutoyi teba nze simanyi oba gy'ovudde waliyo zakinnya naye mukaluubiriza kubanga bwe mujja bw'obanga ozze wiiki ennaku ezigira waliwo ebintu by'obeyaringa nokaba naikaasirikeka wiiki ngenda kigulu nga buli obava mu toyi abaana mufo kyokulaba toyi enkyafu ogendayo oba tutuula n'abakozi baffe n'omugamba buli senga abaana wava mu toyi genda oyiweyo amazzi longoosaayo bigumiikirize omukozi najja n'agamba anti nagenza okwala obuliri oba senga ali mu nsonga ngaabonaosenomwana ajjako amasuka ganyike mazzi kasita agenda kireke
Botu kamwezo awo botu lemye. Bato tucha soa gumikiriza mbeera. Kati olamu nechila nti ngaba mulamu. Baga ya neba veyo mbyalu. Nanti ba mgambi ya ze. Kuchibuga kwa ze kwa ila nufuno musajja. Najja n'omudagala gwe. Na kunabira mchigo. Ebigo like abamba ina mirrors kuliko endabirwamu twali kitamaa kubera mu ndabirwamu ngeri stained. Ngeri mu ne bwabanga omuntu ajisenyereza leko kubera mu wo sports. Olina nabira mu eddagala lye tomugabe koti munnange biki bino byona. Munnange no siba akyaloboka. Nabe Kampala batambula n'eddagala. Nabe Kampala bakyalira abe Kampala ne batakyaluka ne bakola ebintu ebyo. Ate olaba bonzije, sorry to cut you short, bonzije ku nsonga yo ne ya toilet. Ekirala mu Kampala muneno kasasiro tusasula musasule. Tuyina kye bayita pads ze tukozesa ng'abakyala. Nti bw'omaliriza ogikozesa olw'okuba embeera ya Kampala okusinziira ggwe w'osula buli omu w'asula. Twabanga n'incinerators ku ssomero. Nti mubisuulamu ne mubikuŋŋaanya ne mwokya ebirimu obuveeraveera n'ebintu. Twe Kampala tekiriiwo. Abantu obasanze nga kasasiro balina omukuŋŋaanya balyoke bamusuule gye bamusudde. Bw'oba omaze okozesa akantu ako nga kappa tukuyigiriza kuba biyinza okuba bibalemye bati babuuliramu abakwata gundi yeeyo gizinge bulungi nnyo okwata ne toilet paper ozingeko bulungi nnyo olyoke ogisibe ogisuulemu muki. Mwe musula mukavera mukavera nyoka tono nyo ku pad kana kavera ketu jump pad mpya jogendo kozesa keka ino genda mwe yomazo kozesa na yakavera mukasula yeno jireka ongeringe chimuli tujikujulira kusowani tukuletele kusaba baze kwata ne bazisula ngabo manyi na fe ndi muchala nena nge omuchala nenyi nyala sagala kulaba bya munange ne byange bye nyinyi otuka kaseda nga nebyo byenyi twaga bitunulako. That is why it is ochuka nga jirolinga omulalale mojira bako noro kubanga golusto manyi nkoze sa ya bintu no gira bugizi kati ngusaba busabi bambi tuterezemu temunyiga bannammwe abo be mubiri nabawa kabyo bagambye ku kintu kya buntu kubanga yenkola ekola e Kampala kasasiro tumusasulira ebintu bwe bito so let's be mindful oze kemwana ku mizigo jaffe gye tupangisa munanga bwe tugenda kupangisa no ukaleko abazimba balandiro di batubuza muli bameka katando di namugamba ndi nzo wange no bwana bwaffe bubiri ekali nyumba njiba wadde iyo ne tubayita okuli olunako temudda ne mulemerawo olusoka ne rugwa. No need a Valentine. Kakati kulokuwanga noise. Ebinyolo bimenyeka ebintu tebulye tebyalipeya. Nando ndako gamana ekitufu muli bameke waka. Ne muli banji. Ne mugamba kale walo kubagenyi ne bagenda genda. Nga banange mulemedde. Kojana omugamba ko nti munne era ndi road ye yagambi. Kati ongoba chi obaddo bako chibungamba nti munange ngende. Lele tonjagala obo ne bachifule ensonga ne ngo sobodde omu sustaining up all that time. Kachiraba. Most of the times nature cheba kwa nadala fe. Abola fetero chikola nga tuchadde wantu ate mnete wagula buti string ne bugi ne bupibo nano obumalayo bwoboza obupale obupale no bwanika ku balcon kisinza buli omu wapangi bwali balcon waya waya katogere ku bantu bana bayina gundi abe chiku jibas no teka ku waya like ono olsanga mulamu ate nedda kati abayina ogwo muzaba gukola ate bevudde Kampala ogena mbyalo. Nemu abavudde Kampala okugenda mu bitundu tundu ebiringa ebirimu abantu mbo low class. Nenga leta kyaluka kati ye muntu ajja okubanga olw'okubanga aina bugi string aina bukina lyo kajja ku waya yonna na butimbako bwati buli omu n'atandika obuuza mwana kyona yataddeko akawuzi kano naye nga munnange beba abaana tuswala abaana etuswala waya bwe mba temugikozesa mweka mweka nga mwabapangisa mu nyumba eyo bamu abasulawo it is not kisi kirungi ekirabo oba obwaniseeko bwoto bileta leesu bikako because bwangu wokala era funa ne bwe bapant pegio obuseeko bulebeete but bika kodi sibeko kyabuvunanyizibwa bakisusa aina abantu era abakyaluka olw'okuba tumaze okubagambako ne bayola ebintu byaffe byonna mulekera awo gwe noose n'omuceere noose nakawo noose nasuka ekikulu gwe kuvaawo basenguka n'ebintu byaffe byonna notandika onoonya obupalewo nga nabo tobulaba buba bwalagawa notandika okunoonya engoye zo mulamu wange gwe sigenda kukeberera mu buli lugoye omwami lwe yakuwanga waali tolulabako. Nze kisinga olaba mu bintu byonna ebinyiizaamu tuganye abantu bagenda bane mutunyiigire naye muve maka g'abantu bazadde b'abantu muve maka g'abantu enganda bamulamu mu kyalo lekerawo okunobera makaabalenzi wajja kuyiga garaji wayiga okyalemejjejja kwokya byuma ebimu oyaga kunjokeramu
tambulo vewa wabiga gena mulamu wajja obufumbo ngabuganye same applies na fekusandi ya bana abawala muganda wange wajja ngono bye nayo tandise nokola genda munnaga muganda wange ba atendo ngatu bade baganda baffe mumanyi okuje waffe wanoba ewaka obufumbo obwagana nulaba wangaze no tandiko kweka muza juice munaka kajja kusoma omaze bakutikide gendo pangiseko kazigo ko tuba wasente mutandike ne muziria tumanyo bagamba genda mune ufuneko wobera ngatuba goba mugende nechidala I think it's about growing abamu abantu abagoba abantu weba tete chibanti na kugoba lwakwa tacha kusobola obata kya sobola naye yagala otandike life okule yes okule ntibonobere uwe otyo okutambula because otyo yingire wababa ole otyo okutambula nofuna lulenzi ro because baba wo you know reporting you know kuingira sawezi so she wants you to grow and to do something to and to start your life yes. Bamama abana bamwe mutuwereze no mama bamama bafa abana bo bwala ne balina zala bafe bamama basalira bami bafe abana mbayite mubagobe makagabani actually abazadde balina role nayo kuzanya wa atendo babe babenyaza abe mama nonga ya kuzalira dalala katina bamama nga step mama nenga ina mwala we gwayagaliza makago naje kisoboka enoto pindoza tijikuremo kubanga banayi sikuliba mulimu omanyi nga waluembera webera uno gamba ona tumazeke emirembe noga babe tukende okulavena Newala wanga mpakinga, hey mamu katife mtu leke debani, nafe tuje. Beza ntuwa manyo baduka kwa, hey nangu kuduka kwa neje mkulavena. Nechidala, inti obe waka, noga manti mugende mkulavena, mubere uko for two nights. Just two nights. Mwule mkulavena, mkulavena, tuwali uo noise, chencho genda chifuni na mbude, chiemi sana cha mbude. Mwumule mkubenganda. Mwumule kumasimu mwaga utabula kasukari. Haba ntuba itamungu. Ate mweno season baina wo ebintu bingi nyo. Yeah. So mje mwere wo. Itula ne family yo. Yeah. Baina buffet nunji. Mm. Baina mele nunji. Chips chicken ye. Ezabuli jonte wabana wabareta bagala chips chicken. Mm. Chikira yep. Badie liva. Swimming pool. Pizza. Abana bagala kuigo kuga. Badie yeah. Abana chokula bagala kuigo kuga. You can also come. Baina cave. Nga gogena leta wabana babere kusaidio kuzanye abana. Ate go ingile mkevu no mwaga rawo. Yes, we are one on your mirror, your privacy, nunji, your parking in any gagad, the chidalanti parking, wedding, the security, nunji, dala dala. So everything here is very nice. Miwendo misamu samu, or woody, bana imujemus leka, want to all along. Masuka, I'm standing bouncing. Every tongue gave away, we took get another experience. Echida Okoa waka, Kere the Ninja Yabana, or Jacken Matia Ganakutu, Mamia, Kume Giras in Perezachi, no later, just so. Kulavena ofune change ulabagala okumanya weri katale road yo jakubola bo bupande bo noto kirendala we nesi muwezili awansi yes. Ebaja banga abakola ko bulunji nyo boyaga kukola ka kavili akalunje nyo oyagala kubanga bakuyoyo tamweno festive season oya kuyingira mwaka ngoli katebule ngolabi ka bulunji HG salon baja kubanga bakola ko bulunji nyo baja kuyoyota abachatu agalo kwetu natu nane tukola inane tukola enjala oyaga kukola chi baja kubanga ate bakuyoyota bulunji nyo nyenye dala esimu zaabwa wansi weziri ojabo bakubirako baberenga ate bakutereza married dad sana ojabo kubya ne ku brayo akube ekifana abagala okube bifananya waka mweno season omanyi tukubanye bifananya ye simu ne twera biro kufuna ke bifananya yetu gino timba waka abana bawu mudeke kasero kakoze sai kubira brayo pictures ajaba kube bifananya byomulembe ebiliko byebogera konti butufu dala bakuba picture nawe no kiriza so chabagala ebya studio era na yaso mbali okukubye kati abagala ebya studio era osobola okugenda katale aina ne gundi jaina ofa jaina nti abembaga aina packages zeze yakoze then abaina albums aina ne boards mulekera okufuna albums zine zedda ezenkumye biri banaye tu omuntu nomusaba album yo mwana ngalinga alete ekiramu Okali, boba nafa ba Nova Cosmetics, baba ine chizigo, choweza go klabi fa kablunji. Bana ina utambule mkubo, tulabide dalanga dala. Walio isa kwa kumutu, nata chuka kutunulida. I know. Ya kita kumutu wa chuka. Chukula nga chitukula, chinunga chilai kablunji nyo. Yep. So baina, baina lightening cream, baina oils, baina jelly, wabana. Baina bino bihabu, biskini. Manye susu delete sabana abatezo ze changa changa sima bagenze mu kyalo busima ya festive season ya amazi gabasiye
funa chini no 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 vera bamanyi ntino byakulimba sibya munanga naba nyinyi bagina gata kugaba no naba nayo bamubatu mugenda mu byalo no kuumula mu batu sindikireke bizigo bizigo naba ntibo mushabo nabo mbawereze yes abaga maduka abasalunza abatunda cosmetics mu bakubireko yes supermarkets mu bakubireke namba yabwe basobolo kuwa wholesale ne kushona ngeje tuli mu era mu season yeno abasama banja abakomye omwagala okukola emikolo tetwagala kubageya mubeereyo ne mujja ne design ezabazungu nga lino tezikola kushona ina zonna ezeetagisa ajja kugamba ono yakambala kano kaakola kano tekaakola ate yayongedde mu stock ya December akulaba n'ombirira agamba ekyo kitereere kyolonza kyanyumira ddala naye gwe tekijja kuyo mumuwa obudde bayiza we kyenalaba ku Claire, ayagala ayogere n'omugole mumuwa obudde akunyonyola agambe nekola bwoti egomesa wala bayanyumira nnyo n'abatanzi ne hafe oli muddugavu mutejja tambula like bwomuwa obudde nawe kenyini si if anything goes wrong which cannot oh, you know, walk away. Asangibwa ku Namirembe Road ne kuzai. Namirembe Road wawakirianga gena mpaka mpya kusaidi ya kapoliso chimbo jabo chiraba. Era ne displo jabo chiraba. Balunji nyo bajja kubanga bakutambulize ebintu byonna eby'emikolo. Ne bobo ya gaje singa gweke njini gwe ya galo kweko la momu kolo. Ngaba ganyo jiko. Laba ganyo kukuja kuruja wejeko. Yende wa Claire akuwa Gomez. Ogende oigende wa Brayo akube vifana nyo vifulu mifetu gamenti ba mjie. Tuwende tuka kuwa mlamu nezi jukira nga tukoze ngo kwa njula osawa wa mlamu babere nga bali kubunkeke omgola inzo obutanyuma sina ya bichi bichi kuwa Gomez mulamu baka kase guwa geno gabe chimuli bale muambala wa kuwa fenga muja chiri ba mgole jari oba yekubie kenja ulo msaja na milioni kumi ya yambale na gula yeza milioni tano ya amanyi wa mamu muambale nate uyongila hukano balekira okwogera ebitakwatagana abaleeta ebimuli ebyo mwogera ebintu ebitakwatagana embwajja n'ebikajjo mugundi najja n'ebibu abantu bano abagira emikolo bwe babikuwa obikirizo byogera no ebyo bimayinza obyogera naye kyeŋŋamba obugambo obwo mubuwogedde nnyo mukyuseemu muŋŋambeyo ku bipya ebirala oba bange bali babaani abakati bayigako wamati ogera ku nsonga y'abantu abatakyaluka bane manyi mugenda kunyiiga naye mukkirize munyiige mukyaluke bannange mutuveeko naye n'ekirala emikwano gye batera okugamba bw'oba batoyagala mirembe then ojja kugenda n'empapa ekirala kugoba yakuwa ekkubo tukkiriza nti mu buli kimu mubeera mu blessing waddenga mu mbeera bwetyo oyinza okuba onyigiriziddwa nga naawe bakugobye kitegeerekeka n'ekirala mulimu abakyala ne banyigirizibwa nga mu butuufu tebakuwadde mirembe oluusi tekiba nti tebakwagala buziba mpisa z'abantu abo bowaabali naye okwewala ebyo byonna byonna bw'oba oyinawo waazi yonna esobola okujjao onoonya bw'otambula n'ogenda kubanga nabo si be batuyisa obulungi ennyo osanga omukazi wawaka nga yabakoowakoowadda ng'oluusi n'obufumbo gye yava mukwano bwe bwamuleetera obuzibu so si buno bwalimu nga yakoowakoowadde abeeri wabula yabigatta mu bwenu n'ekirala oluusi mwogerako ebintu byatali bagamba naye ng'abimanyi yanoonya dda bwajjo bibagamba mujja mwesesaasesa be bantu muli babi nnyo omuntu ajjeebubwo yakwogerako ddanga bw'otalifumba n'alyoka agamba nti olubuto lwe wajja nalwo si lwa muntu nannyinnyiwategeera wabiwulira wabimanya n'osirika omuntu yena omussa akasiiso azze yeefudde omulungi ennyo okitegeera yeefula yakufumbira kamere yakube tukuleetedde kano mukwano tewanjagala luli ono njagala kati abantu bano muyina empisa embi n'ekirala ne tuddayo ku mikwano era egijja mu maka gaffe emikwano egikyalakyala bannaye mubeeko we mulaga omukwano gukyala ne gufuuka obw'oluganda tuba tukusembeza naye tekitegeeza nti oli wamuffe nnyo ekirala omusaayi gusika musaayi n'ekirala nti like if your sisters or brothers musigala muli baluganda naye gwe omuntu challenge ebeerawo ku mikwano eri emu usually emikwano gyaffe omuntu atera okujja ababeera mutual of mukwano gwange mukwano gwa bba wange kati because mukonnectinga to that extent naayitawo nasimba naki simba kati naayitawo because challenge eri mu ŋŋanda nze saidi ya wami wange embeera olumu sibaagala oba omwami wange saidi yange era tabaagala naye ono omukwano mwembi mumwagala nga mukwano gwammwe ate munnaye gwe muggulira gwe mukola ki nalemerewomugambakenyonawozanadde manyi yiyo oba nemugamba tugenda kono oba ku biiki oba oliawo muli mu kyengo yambala ne bbaawo
yeye mchisenge ajane mchisenge na mga kakonko na ingira buyingi aga mana t-shirt jije muyambali tonyi mye jam mwana mwana tusa mga mwana t-shirt mwana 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 ni mufumo ndi kusu alabu mwami afrumi yeke bwero alambulo budobo ye uya mwafa kumugogo wa mutambu ya kwa wajira wa mkota okoma wali muvesti ali muntebe yena nabugaba ali bwero I'm going to go to the house. Transport wa dembo kumulia na kugamba musanga mpozi mwenviri agenza kwe chijile wa mdabiza mutike kwe dabo ogena mwa lulutia mnyomu na ine daba tusasile bali metutu usawu na ye nze ndobo za wenti kumikwano ndobo za nti kumikwano jafe find ways of talking to your friend because walwal cheba ita limit mukwano gobo wabaya amba devesto wana amba la katimba katangalo wana yesi balesu eno mbisi obava kuna wanari ukatimba na itawo ata wanera videka sabu na antikari yelije vtoleze na itawo wa kutamu na mtu watu na itashwa nzino tezula za kuagala chiba chisuse over get comfortable ogambi eche intentions zoyo mtu wengi kwa tayagala kwa gala obotege dotia hafi linda kwa echi nabilo chiri eno olimulesu olimubisi nenje siba nga sabuni mchimerie wali echiyungu nempita wone nsala na ye because ono mtu afuse very very comfortable tibawa mulabanga mwanyina hafi kumbera azo mubutufu bera wa mazimo solo chaze wa keza no manya tibawa tude mudiro newesu no, wale sinu chengu gamba omuntu wali nobwongo obutegera ngoli chali wange ngoli mkwanu kwa nganjagali zobu fumbo you can't tell me nti nawabiye chini obvious to bilabe tulimukabozi mwajokoko there's also something else walu wogamba yo kankole omelette mwami wa msikina ga ana yini da tomsikire mutere muna e kalsi zayagala zaya and you like ebyo nayizo kuba kuwabudde na ye actions mbi omuntu asimula nga eva abera mu patra manyulwa sando msajja wa ngasi patra ana abera ga ine otwe tuli ku hafi chote sobola kola sagalo tuwolereze hafi nsa kumpeza kukande enji you just give yourself an example go sobola kwambala patra no manyanti omwami wa munali mu nyumba lero sande ya sibiye wo nota nko kwetala no simula no binule ebuti boti kati ngabwe mfuwa kakando kano namwe tubafuye muve makaga abanya chitegeza cheche Tuba gobi. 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 Tuba gob